olwalero aladiswe kikube amlantu musime wamune osi wakabo ya police post Jesper Rugenza Mpola bakedde ku kyalo kisonsomya mu palisi ye Bubogo mu district ye Kikube oluvannyuma lw'okufuna amawuli nti eno wali abaganya okubalibwa mu nteekateeka egenda mu maaso. What's wrong with that? Eno basanzeyo Abel Kyaligonza ow'emyaka 58, Samuel Ndagizimana ow'emyaka 42, Kone John Ayebale ow'emyaka 28 nga bonna batuuze b'ekisonsomya. Bano bategeeza ab'obuyinza nti si baakwetaba mu kubalwa kubanga kikontana n'ebiragiro bya Katonda gwe basinza. Omukama Dawudi obuyagaabire kubala abantu tulorangwa ekiniga kya Ruhanga kikaakira ihanga lya Isiraeli kikira Ruhanga nkokwata kigonde zikara nanyonkurora kitakwika mu maiso ga Ruhanga. Newankubadde nga batuuziddwa mu kafuba okunyonyolwa omugaso oguli mu kubalwa, bano bakombye kwerima era ne bajuliza n'ebitabo ebitukuvu okwongera okukakasa nti si baakukyusa mu nsalawo yaabwe. Ruhanga ogwo tulikege kumuteeka bibi atamanyire bindi actually tumubihiza habokuba tiwekwoleki atuko yakubiiza Ruhanga beto kumubihiza muno habwokuba Ruhanga gambire abebembezi bararugaga muli nyogwe abatuhayire hati iwe ekisazi kinu ekimazeyo billions na billions ze cent zumuiwa musoro naye ugusasura kyoka ino gamba nye dini yange gambire batalimbara dini kejo ngo muri 7cd kandi omukuru wawo wakutwalira kimu Uganda nawe nagamba abantu mugende mujoininge exercise ye kubara census omukibyo businge ekyo kubanze sura yabire neemu ne yabina musanju ne yabina munana ne yabina muende to kubantu isoma Daudi akalengaho kukole kikoru ekyo baitu kikabiheza Ruhanga. Wano ala DC kone polisi basazeo kukwata abasatu bano ne batwalibwa ku kabo ya police post eranga baguddwa ko gwa kulemesa nteekateeka za government. Abakulembeze b'ekitundu bavumiriddwa ekikolwa ky'abatuuze okugaana okubalibwa kye bagambye nti si kyankola y'abadventi kubanga bannaabo ab'enzikiriza yemu beenyigidde mu kubalibwa. Ngamba titukuwakaniza gavumenti baita ekizibu kiri kyokubihiza Ruhanga batandikaho kunsomera ebyo mu Bayibuli mulingo oba Yakobo oba ohaho mulingo yabihize Ruhanga bamusalira ogw'okufa ab'okubara abantu bangamba itwe twajja kutubara nanyonya gamba kankole kikanyeyongezeyo. Timanyire Bayibuli oba bagisoma bata olwo okusanga dini niyemu kyokonda kwikiriza onda kuwanga kyoka haro edini mu Badventi omu engeri nkumanya harumu sort of biteberundi mu mbeera nk'ezo nosanga nibabeesalaho nibolekya e Bayibuli tokugimanya muno muno. Okuva okubala abantu lwekwatandika ku lwokutaano lwa wiiki ewedde abantu bangi baze bakwatibwa olw'okwebalama enteekateeka eno olw'ensonga ez'enjawulo naddala ezekuusa ku nzikiriza. Mu bano mwe muli ne musajja mukulu Navas Vela nga yeeyita Yesu eyakwatiddwa wamu n'abagoberezi be mu disitulikiti y'e Luwero olunaku lw'eggulo.